Mbalamusiza nnyo mu linnya lya Yesu. Amannya gange Pastor Charles Nsubuga ne mukyala wange Ruth Nsubuga. Tuli basanyufu nnyo nti tugenda kuweereza gye muli. I really believe obulamu bwe tebugenda kusigala kyekimu. Tosobola kuwulira kigambo kya Katonda obulamu ne busigala kyekimu. Leka tutandike n'okusaba. Kitaffe mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazaalesi, tukwebaza olw'abasajja n'abakazi wano e Uganda ne mu nsi yonna abagenda okuwulira ekigambo kya Katonda kino. Era nsaba obulamu bwabwe buleme kusigala kyekimu. Ekigambo kya Katonda kibayimuse, ekigambo kya Katonda kibakolere, ekigambo kya Katonda kikyuse obulamu bwabwe, bafune obujulizi mu linnya lya Yesu, amagenda gaabwe gakyuke, ebiro byabwe bituuke mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazaalesi tusabye. Amiina. Now, njagala tugenderewo mu kigambo kya Katonda. Nzikiriza nga obulamu bwe tebugenda kusigala kyekimu. Tugenda kukozesa gye bayita NIV. Tugende mu Bagalatiya, Galatians chapter 4 verse 1 and 2. Njagala tubeereko ebigambo bye tugenda okulaba bigenda kukuwa omukisa. Now, what I mean when I talk about children and their guardians is this: as long as the heir is a child, he does not differ at all from a slave, even though he is the master of all the estate. Njagala tushiddemu. Now, what I mean when I talk about children and their guardians is this: as long as the heir is a child, he does not differ at all from a slave, even though he is the heir or the master of the estate. Now, listen to me. Bayibuli egambye nti omwana ne bw'abeera nga ye musika, as long as he's a child, or a baby, he does not differ from a slave. Tayawukana na muddu. Nti newankubadde nga ye mukama wa byonna, ye mukama is the Lord of the estate, tayawukana na muddu. In fact, verse eyokubiri egamba nti but he is put under the authority of guardians and household administrators or managers until the date set by his father when he is of legal age. So, listen to me. You see, when we grow in life, God expects us to grow from level to level. And at every age, there are things that you are entitled to. Now, when we came to Christ, remember the Bible says that we are joint heirs with Christ. Tuli basika wamu ne Kristo. Naye njagala ojjukire kino. Omusika, omwana omuto, tosobola kumuwa mmotoka kugivuga. Kubanga ekisooka tannakula myaka. Era aba traffic bwe bamulabirako ku kkubo, bajja mukwata n'emmotoka, bajja gisiba. Kubanga tannaweza myaka, tannatuuka myaka. Ekyokubiri, n'omubiri gwe gwennyini, height ye temukkiriza. Ebigere tebituuka ku break, ebigere tebituuka ku crutch. Mukama yeebazibwa. Emikono tegisobola obwongo tebusobola kubalansinga kubo. Tebusobola kubalansinga kubo. Jjukira bw'oba ovuga emabega mu maaso, naye ate olina okutunula emabega ng'okozesa side mirrors, n'osobola okubalansinga ekkubo.
Mukama yeebazibwe. Olina okulaba gy'olaga naye ate olina okulaba gy'ova. Kakati kikukakatako okubeera n'obwongo. So omwana omuto ne bw'oba oyagala nnyo ng'omwagala nnyo, tosobola kumuwa mmotoka. Mwana gwe nkwagadde nnyo, so emmotoka yiino. Era bw'omugulira emmotoka ofuna omuntu amuvuga. So do emmotoka eno yiye naye tagenda kunyumirwa kugivuga. Mukama yeebazibwe. Tagenda kunyumirwa kugivuga. Ajja gituulamu butuuzi ebeereko aginyumirwa okugivuga. Ebeereko aginyumirwa ogivuga. Omwana omuto ennyumba ne bweba yiye nga kitaawe yamuwa ennyumba. Kyekiri Bayibuli kyegambe nti newankubadde nga ye musika naye abeera mu nju eyo nga muddu, ng'omuddu, ng'alina abamufuga, ng'alina abamulagira ebyokkola, ng'alina abamulagira nti genda weebake, alina abamulagira nti kakati jangu olye, alina abamupulaningira. Mukama yeebazibwe. Kubanga akyali mwana muto. Akyali mwana muto. Tasobola kunyumirwa busika bwe. Tasobola kugamba kakati mumpe enkoko gye njagala, munzitire ekikoko ekyo, munzitire ku kita ekisavaawo. Tasobola, talina buyinza obwo. Because he is a child. Praise the Lord. That's what I mean. That's what the Bible means, that even though he is the Lord of the estate, but he is a slave. He is under authority of others. Now, let me talk about a slave. Why does the Bible say a slave? Slaves are not paid. Slaves are under rule. Slaves are under command. Slaves have no rights at all. Slaves don't have rights. Praise the Lord. Slaves don't have rights. Slaves are not paid. Praise the Lord. Slaves are always exploited. Slaves don't use their time. Praise the Lord. Slaves are not permitted to move anywhere at any time. So, you are the Lord, but you are under rule. Child of God, listen to me. That should not come to you. Okufugira mu bintu byo. Okwe-exploitingira mu bintu byo. Abantu abalala nga bebasanyukira mu bintu byo. Abantu abalala nga bebavuga emmotoka zo. Abantu abalala nga bebanyumirwa amayumba go kubanga oli muto. Oli muto. Mukama yakuwa obusika. Mukama yakuwa obusika naye tomanyi kubukozesa. Okyali muto. Mukama yeebazibwe. Obuto bwe buliwa. Bw'obanga tomanyi kigambo kya Katonda. Bw'obanga toli mukugu mu kigambo kya Katonda, kubanga ekigambo kya Katonda lyetteeka. Ekigambo kya Katonda is our constitution. Yetulaga ebintu byaffe. Yetulaga nti kino kikyo. Yetulaga nti awo wawo. Awo osobola okutwalawo. Mukama yeebazibwe. Osobola okubeera mu nsi muno naye nga bakufuga bufuzi. Bayibuli kyetegeeza. Etteeka ekigambo kya Katonda lyerigoba abantu abali mu bintu byo be bayita ba squatters. Hallelujah. Ekigambo kya Katonda tteeka lyerigoba emizimu egifufugadde mu bintu byo ng'omwana wa Katonda. Okimanyi nti emizimu gisobola okufuga. I feel I'm preaching good. I'm helping somebody. Mukama yeebazibwe. Bano be bayita ba guardians. Waliwo ze bayita guardian spirits. Ejiryawo nga jo gikufuga bufuzi kugadinga. Tolina kugenda eno, tolina kugenda eri, tolina kulinnya nnyonyi. Mukama yeebazibwe. Tolina kwambala bulungi, tolina kulya bulungi. Enkoko eyo togiryanga. Those are guardian spirits. Standards yakuteekako. Tolina kukola bwoti mu bintu byo mwe gikufugira, mu nnyumba yo mwe gikufugira, mu nsi yo mwolina okubeera n'ettaka. Ozimbe ennyumba ennungi ng'omwana wa Katonda omusika. Gyagala oyambale enziina. Mukama yeebazibwe. So ekiki ekitukuza kye kigambo kya Katonda. Jjukira ekigambo kya Katonda mmere. Yesu yagamba
nti I am the bread of life. Kyali ategeeza nti musobola okundya. I can be eaten. I can be eaten. If you want to grow, you have to eat me. Era mbu abasajja ne babeera offended. John chapter 6. Abasajja ne babeera offended. Ne bagamba, who can listen to this? Omusajja ayagala tumulye. Omusajja ayagala tumulye. Ne bagamba ffe tetuli basezi. Bangi ne bamwesittalako ne bagenda. N'abayogera n'abagamba nti bwe mutandya, if you don't eat my flesh and you drink my blood, then you are not mine. Yali ategeeza ebintu bingi, yali ategeeza endagaano nti oteekwa okuyingira mu ndagaano okusobola okuganyulwa mu nze, naye ate oteekwa okundya my word. Yali ayogera ku kigambo kye. Mukama yeebazibwa, oteekwa okundya. Era n'ayongera n'abagamba nti nedda, ne bajjajjammwe mu ddungu baalya emmaanu naye bambala ne bafa, naye nze mugaati ogw'obulamu, teri alya ku nze n'afa. Nobody eats of me and dies. I am the bread of life. I am more than the man that was eaten in the wilderness. Remember, emmaanu omanyi kyali ategeeza? Abasajja baalya emmaanu ne bamala emyaka 4 mu ddungu. Bayibuli egamba mbu n'engoye zaabwe nga teziyulika, mbu n'engatto zaabwe tezaagwa lubege. Baalya emmaanu mu ddungu okumala emyaka 4. Yali emmere y'abamalayika. Bayibuli egamba nti emmaanu eyo yali mmere y'abamalayika gye baalyanga. Naye Yesu kyali abagamba nti nze nsingako ku maanu, siri maanu, nsingako nze bw'ondya togenda kufa. Singoye butakaddewa naye togenda kufa. Bano emmaanu yaliko presence ya Mukama kuba bamalayika be baagiryanga nga n'engoye zaabwe teziyulika, n'ebigere byabwe tebaalwala, tebaalwaza. Mukama yeebazibwe mu ddungu. N'abagamba kati nze mugaati ogw'obulamu, nze bw'olya ku nze atofa. You will never die. Hallelujah. You will never die. So Yesu gwe mugaati gwe tulya ne gutukuza, ne tuva mu kufugibwa, ne tukula, ne tuyingira mu busika bwaffe. Mukama yeebazibwe, ne tutegeera obusika bwaffe. Yesu gwe mugaati, naye ate Yesu kye kigambo kye, lyetteeka. Liri etteeka erigoba emizimu, lyetteeka eriragira emizimu nti wano temulina kubeerawo, lyetteeka erigoba emizimu mu mubiri gwo, lyetteeka erigoba kansa mu mubiri gwo. Yesu lyetteeka erigoba obugumba mu mubiri gwo. Yesu lyetteeka erigoba obwavu mu mubiri gwo. Kikubireko mu ngalo. Yesu lyetteeka erigoba ebikolimo mu bulamu bwo. Yesu lyetteeka erigoba endwadde mu bulamu bwo. Mukama yeebaza, buli lw'omulya gw'oti ng'ekigambo, ebikolimo nga bifuna we bigenda nga bidduka, kubanga Yesu teeka. Haleluya. Yesu teeka. So omulya ng'etteeka lyerikola ku basika, lyerikuwa obusika bwo, lyerikusimba mu busika bwo. Mukama yeebazibwe. Yesu lyetteeka erikukuza, erikupromotinga, nerikujjayo gwabadde ng'omwana abadde ajeregebwa, abadde asambirirwa, nerikusitula. Jjukira ekigambo kya Katonda kigamba nti asitula abanyoomebwa n'abajja mu nfuufu n'abatuuza wamu n'abalangira balyoke basigire namulondo. Mukama yeebazibwe. Akikola atya? Okuyita mu kigambo kye. Ekigambo kya Katonda kisitula. Ekigambo kya Katonda kisitula, kipromotinga, kisitula abantu ababadde batagasa, abantu ababadde bajeregebwa, abantu ababadde basekererwa, abantu ababadde batunula wansi nga bakutunula ku bigere. Ekigambo kya Katonda kikusitula ne kikuwanika waggulu. Mukama yeebazibwe. Bw'abadde omuddu, nkuwe amagezi, abadde omuddu ng'owulira oli muddu mu bintu bya ssente, owulira oli muddu mu bintu by'obulamu, embeera gy'obeeramu nga tesanyusa, nkuwagabuwa ekigambo kya Katonda teeka, ekigambo kya Katonda mmere ekuza, ekigambo kya Katonda teeka erigenda okugoba emizimu mu bintu byo, ofubeere musika. Ekigambo kya Katonda ye mmere egenda okukuza ofuuke omwana, Katonda akwesigisa ebibyo. Mukama yeebazibwe. So the word of God, tolina kubeera muddu. You were born to be a princess. You were born to be a son. You were born to be a daughter of God. Mukama yeebazibwe.
a daughter of God, oli mufuzi wansi wamu ne Kristo gwofuga emizimu. Mukama yebazibwe. Tokkiriza njogera gwe nawe watandiroka. Tokkiriza mizimu kunywesa mwenge. Nonywa liralira, nonywa bia, nonywa walagi. Jagala gikufuula omuddu n'otandika okuwunya ekivundu. Mukama yebazibwe. Mukama ayagala obeere musika wamu naye. So tuddayo wali Bayibuli egamba nti though he is a heir oba ye musika, but he is a slave. He's a slave. Slaves are stripped of their dignity. Slaves are stripped of their identity. They don't have any identity. They don't have any identity. So listen to me. The word of God will bring you identity. The word of God will bring back your identity. And what is your identity? You are created in the image of God. And in his very likeness, you were created. So that is your identity. Your identity is the image of God. And the devil fears that. The devil, if you put on the identity of God, let me tell you, every demon will flee away from you. Witches will flee away from you. Witchcraft does not work on those who have put on the identity of God. Let me tell you, you will speak and things will come to pass. You will command diseases and diseases will disappear. You will make the cripples walk because you are in the identity of God. Hallelujah. So I want you to enter into your inheritance. I want you to enjoy your inheritance. You are a heir. Oli musika. Ekyo njagala kikuyingire. Oli musika. Oli musika. Era kiddemu nti ndi musika. Mukama yebazi. Tuli mwavu. Oli musika wamu ne Kristo. Bayibuli egamba nti tuli basika wamu ne Kristo. Kati Bayibuli bwe tuyita abasika Katonda talimba. Ekyo nawe okimanyi. God is not a liar. Bayibuli egamba nti God is not mocked. Whatsoever man soweth that he shall reap. God is not mocked. God does not deceive. Bayibuli egamba nti Katonda talimba ate teyejjusa. God is not a man to lie, nay the son of man to regret. As he said, and he shall not be, and he shall not do it. So God is not a liar. If he said you were here, kitegeeza waliwo obusika wano ku nsi. Bayibuli esomesa n'egamba nti ensi ya Mukama n'okujjula kwayo, nti era yagiwa abaana be bagirye. Oli musika. Mukama yebazibwe. Si nsonga oba kitawo teyakulekera ttaka, kitawo w'oku nsi teyakulekera ttaka, si nsonga oba tolina nnyumba oba baakugoba. Mukama yebazibwe. Oli musika. Kitaffe Katonda ye nannyini nsi. Galaxy zonna zize. Zisemazinga zonna n'agayanja gage. He's so rich. Enjiri eno njagala ekuyimuse kuzzemu amaanyi. Katonda ayagala akusitule, akugye w'obadde, akufuule ensonga. Ofuuke musika, olabike ng'oli musika. Kankubuulire. Mukama yeebazibwe. Obugagga bwa Katonda bulimu amaanyi ge. Obugagga bwa Katonda bulimu amaanyi ge. Obugagga bwa Katonda bulimu amagezi ge. Mu nsi muno buli omu ayayaanira okufuna amagezi. Amagezi bagasasulira. Amagezi bagasasulira. Bayibuli esomesa n'egamba nti abakabaka basasulanga ssente, basasulanga Sulemaani ne bamuwa ezaabu ne ffeeza okutula wansi okuwulira amagezi Mukama ge yali amuwadde. So ku nsi kuno kuliko zaabu yo ne ffeeza. Gwefuna amagezi. Ekyo kimu kiri awo. Katonda alina amaanyi ge. Katonda alina amaanyi. Katonda bw'akuwa amaanyi ge, Mukama yeebazibwe, n'ogakozesa okwagala kwe, kankubule togenda kusigala mu bwavu. Kubanga ensi yonna yeetaaga amaanyi ga Katonda. Ensi yonna, Amerika yeetaaga amaanyi ga Katonda. Gwe kankubuulire, olaba ne Trump afuga superpower country yeetaaga abasumba. Wene lubago omukazi agenda kujja bamuyita Paula White, mukazi wa Katonda, mubuulizi wa njiri. Mukama yeebazibwe. Ye muwi wa Donald Trump w'amagezi. Donald Trump yeetaaga amafuta. Era Mukama yeebazibwe olw'omusajja oyo.
Mukama yeebazibwe. Bayibuli esomesa n'egamba nti abatukuvu bwe bafuga abantu basanyuka. Mu Amerika enjiri ekomyewo. Mu Amerika enjiri ekomyewo mu masomero. Mu Amerika enjiri ekomyewo. Mukama yeebazibwe mu gavumenti. Mu Amerika enjiri ekomyewo mu Senate. Mu Amerika enjiri ekomyewo mu Congress. Hallelujah. Kubanga omutukuvu afuga. Kakati gwe child of God, mwana wa Katonda, omubulizi w'enjiri, togenda ku American Embassy okabirire visa. Kubanga oli mubulizi wa njiri. Mukama yeebazibwe. Gwokimanyi nti Bungereza efugibwa Bayibuli. Efugibwa Bayibuli. Mukama yeebazibwe. Togenda ku British Council bakume visa. Tisisoboka. Njogera ku maanyi ga Katonda. Ffe abeetikka amaanyi ga Katonda, abasika ab'amaanyi ga Katonda tetusobola kugaanibwa. Tekisoboka. So njagala nkusitule enjiri gy'obuulira bw'obanga oli mubuulizi wa njiri. It's not a cheap thing. Maanyi ga Katonda gennyini Pawulo kyeyava yasomesa n'agamba under the Holy Spirit nti enjiri tenkwasa nsonyi kubanga ge maanyi ga Katonda okulokola. Ensi kankubulire yeetaaga amaanyi. The world needs power. Yasomesa n'agamba mu kyamateeka essula ey'omunaana olunyi lwa 18 nti onojjukiranga Mukama Katonda wo kubanga yakuwa amaanyi okukola obugagga. N'okukola obugagga weetaaga amaanyi ga Katonda. Mukama yeebazibwe. So kakati ffe abaweereddwa amaanyi ga Katonda tuli ba mugaso nnyo bwe tumanya bwe tukula ne tumanya bwe tugakozesa. Kankubulire toli mwavu. Toli mwavu. Katonda yakugaggawaza. Olina eby'obugagga. Olina enzizi mu ggwe. Mukama yeebazibwe. Abalala ku balina okunywa. Toli mwavu. You are a joint heir with Christ. Mukama yeebazibwe. Kakati gwe ngenda kusabira abadde ng'oli musika naye nga waliwo abakufuga. Obadde oli musika naye ng'oliko emizimu egikufuga. Obadde musika naye ng'oliko emisambu egikufuga. Gigamba tolina kugenda. Mukama yeebazibwe. Kati nkuliisa emmere egenda okukuza. Nkuwa etteeka lino ly'owulira erigenda okugoba emizimu mu bulamu bwo. Mukama yeebazibwe. Obadde musika naye ng'ebirwadde bikukunya. Kansa kukunya. Mukama yeebazibwe. Ekigambo kya Katonda teeka. Wuliriza. Kansa. Mukama yeebazibwe. Oba ayagala oba talyagala alina okugenda etteeka lya Mukama bwe lijja. Etteeka ery'obulamu Bayibuli egamba nti ekigambo kya Katonda ly'etteeka ery'obulamu. It's the law of life. Wherever the word of God comes, there has to be life. Regardless of what sickness, ne bw'oba ng'obadde ovunda ng'ebigere bagenda bitemako, ekigambo kya Katonda bwe kikujjira mu linnya lya Yesu ebigere tebajja bitemako kubanga ekigambo kya Katonda bulamu. Hallelujah. So nkuwa eddagala n'ekikolo. Nkuwa eddagala n'ekikolo. Kiki ekibadde kifuga obulamu bwo? Bwavu bwe badde bukufuga nga bwe bwagala okuteeka bwagala obeere. Kankubuulire toli mwavu. Mukama yeebazibwe. There is a word of the law. There is a law of life. Erifuga. Mukama yeebazibwe. Buli abafugibwa omwoyo tebaba baavu babeera bagagga. Mukama yeebazibwe. Oli mugagga mu mafuta. Oli mugagga mu kisa kya Katonda. Wuliriza nno. Oli mugagga mu maanyi ga Katonda. Oli mugagga tosobola kubeera na kigambo kya Katonda. The law of life. N'obeera mwavu. Sitaani n'akuvuga n'akusimbako akayumba. Tekisoboka. Era tugenda kigoba akawungezi ka leero. It is impossible. Hallelujah. Kyova olaba abasajja ba Katonda abaategeera ekigambo kya Katonda. Mukama yeebazibwe. Babadde mukisa mu nsi. I'm talking about men of God that you might know. Njogera ku basajja bw'oba oliwudde abasajja nga ba T.L. Osborne. If you have ever heard of men of God like Oral Roberts, men of God like ba Charles Finney, ba Smith Wigglesworth, men of God like but T.L. Osborne, men of God that we know, Robert Kayanja, Mukama yeebazibwe, n'abalala bangi betumanyi wano mu Uganda ababadde ab'omukisa. Mukama yeebazibwe. One thing that God gave them is the word. When God gives you the word, He has given you the inheritance. And you cannot sit down in poverty and allow the devil to rule over you. The devil is a taskmaster. The devil is a harsh ruler. The devil is a brutal ruler. The devil is a murderer. Yes, Yagamba is a murderer.
From the very beginning, he's responsible for bloodshed. So tagenda kufuga. Mukama yebazibwe. Tulina etteeka ery'obulamu eritufuga ng'abalokole ng'abaana ba Katonda mu linnya lya Yesu. Kakati ngenda kusabira mu linnya lya Yesu. Era gwali woli ng'olaba enjiri eno oba ogirabye ku YouTube oba ogifunye ku TikTok oba ogifunye ku Facebook mu linnya lya Yesu ngenda kusabira essaala. Njagala nkusabire wonna woli. Father, in the name of Jesus, number one, I thank you for my brother and sister. Ayagala okujja eri Yesu. Ddamu ebigambo bino. Ayi Yesu, mpulidde ekigambo kyo. Nkooye okufugibwa. Nkooye obufuzi bwa Sitaani. Njagala nange mbeere musikaawo. Era olwaleero nzize obulamu bwange mbukuwadde. Gwe Mukama wange era nange ndiwo emirembe gyonna. Wandika ekirinnya lyange mu kitabo eky'obulamu. Webale Yesu era njatula nti ndokose. Kakati gwe omulala ngenda kusabira. Oli mulokole, omaze ebbanga ddene mu bulokole, oli musika naye Sitaani akuzimbyeko akayumba. Omulaba akuzimbyeko, balabe bo bakuzimbyeko akayumba. Baagala bakufuule muddu. Otambula weekwese. Otambula ensinga eri wansi. Mukama yeebazibwe. That is impossible. Mukama yeebazibwe. Otambula weekukuma. Amabanja gakujjudde. Otambula weekweka abantu. Nedda. Tetogenda kufugibwa. Togenda kufugibwa. Otambula weekweka abantu. Anti bagamba omugumba wuuyo. Bakyusa n'amannya go. Mukama yeebazibwe. Kakati kankusabire musajja gwe, mukazi gwe, oli Dubai, oli America, otegeera olulimi lw'enjogera, oli wane Uganda e Kampala otegeera olulimi lw'enjogera. Tewazaalibwa kufugibwa. Tewazaalibwa kufugibwa. Wazaalibwa kubeera mufuzi. Mu linnya lya Yesu wazaalibwa kubeera musika. Era kati nkusabira mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi buli kibadde kifuga obulamu bwo nga si kya Katonda nkiragira kikwamuke. Kansa abadde akulya mulagira akwamuke. Mu linnya lya Yesu ekyo kyali okuguluko ng'otambulira ku miggo nkiragira kati kikute. Mu linnya lya Yesu ndagira amaaso agaali gaziba gagguke kaakati. Ndagira olulimi olwali lwakwata lute kaakati. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi beera mulamu. Mu linnya lya Yesu tulibwa. Mu linnya lya Yesu ofuge. In the mighty and awesome name of Jesus we have prayed. Amen and amen and amen. Tukwagala nnyo. Era we are coming back to you with the word of God. We love you so much. Holy of Holies Ministries International. Mu linnya lya Yesu bwe buweereza bwaffe. We love you so much and stay blessed. Jesus is the Lord. Bye-bye.